Amenya nzime jadilali katamba, omwogezi wa maje ga Uganda, agali mchie kwetu wamu, ne anagi Congo, agaita Armed Forces of the Congolese Army, FADAC, awane Congo, agalwanyi saba tujiba ADF, ninesa nyubate gezanti ya maje agomu kago, geyongizde okufuna obuwanguzi obw'amaanyi kuba tujiba no, mujukile enakuzo mwezi nga abiri mumwenda, kuromu kaga, ejeria feri ekibinja ekyokusatu eririnda liya eriya kiviri mu bugwanga agende amambuka nemu obugwanjuwa bwago akakyalo akayitibwa Tingwe twasobola okuwanagana n'amagye n'abatujju bano era ne tubattamu omu efuna ne mundu bbiri omu twafuniramu ne bomu zino enkolere ezitibwa IEDs muzimanyi za bulabe nnyo so ne tufuna n'amasasi ag'enjawulo Ati neguro lenyini atuvude yo sekisha 2 eri muituli nyo obuyi buno obwachivu no sivu nakuleguro ejeri afile kinyi 15 na mulimula na maji aga Congolese Army FADAC twakubye abajambula bano nitubajjamu abantu babiri abatuju babiri era ne tufuna ne mundu 5 Achole mundu mukaga ko SMG 5 ne PMK machine gun emundu emu era obuwanguzi bw'amanyinyo amagye gafitega kyawumula ekiro n'emisana abasitujju bano gabagoberera era obuwanguzi butwako buli lunako bw'amanyi sibira nti obuwagizi bwetulina eri abantu b'e Congo naddala mu North Kivu ne mu Ituri ne Bannayuganda obuwagizi bwetuwa abatujju bano tujja kwamalamu amanyi era ensi yaffe n'ensi y'e Congo y'ebitundu ebyo ejja kufuna emirembe bwe tunaaba nga tugenze mu maaso n'ebikwekweto bwe biti.